mulenzi, aliko abaana, aliko buli muntu, n'ababbi n'abayaaye bali mu groups zifaanana bweziti. Era ne kaakano olwaleero, tujja biwulira ku mawulire. Yes, yes, naye waliwo ebimu bye batalaba, waliyo obuyitiramu ne buyitawo. So kino kye tulaba, kijirayo ddala ekifaananyi, omulembe Yesu gwe yali atambuliramu, entambula abantu bano bwe batambula, nga batambula, beetisse omusaalaba. Yesu Kristo mwennyini yeetisse, waliwo gwamuzitoowerera ne bayita Simoni, Peter je amuyambeko okumwetikirako, yali agusobola. Na ye kali kabonero akalaga nti obuzito bwekyo kye twetisse okuyambagana okukwatirako awamu ate no era kyongera okujjayo ekifaananyi ekiragira ddala nti Yesu yajja kuweereza mu bantu bano yandibadde tasitudde na musaalaba ogwo. Waliwo abantu abasuubira nti bobo oli awo banjawulo munamawulire munaffe Robert Neswe Kayongo abadde aweereza nina gamba nti nange kankwatemu ku musaalaba ate era bwagumaliriza n'alyoka kukwasa omusasolero otyo oyo kitegeeza nti buli omu oba oli mugagga oba oli mwavu oba wasoma oba tiwasoma olina obuvunaanyizibwa bw'olina okutuukiriza bw'otabutuukiriza bingi ebiyinza okubeerawo oba oli awo ebiyinza okugaana okutambula obulungi tulina nnyo okugamba gavumenti etuyambye naye nga naffe tulina obuvunaanyizibwa obutatuukiriza oba oli awo mu kanisa mubuulizi nga gwe nakyo otakoze naye n'abantu b'oli nabo mukuweereza nga nabo busira balina kye batakoze ne bakisiba ku gwe oba nekisiba ku bo okwekwasa abantu abalala nga ffe tuganye okubeera ekitundu ku kigenda mu maaso nakyo si kirungi kyongere okutulaga mu mbeera eno mu kkubo ly'omusaalaba lino gye bigwera eri waliyo okukomererwa ku musaalaba ekyamazima waliyo n'okufa naye ndabyeyo ensonga y'omusajja ali ku musaalaba ne Yesu bali babiri ng'omu ali ku mukono ogwa ddyo omulala ali kugwa kkono nga Yesu ali wakati awo oli omu kyeyava agamba nti kitange onzijjukiranga ng'okoze otya ng'otuuse mu bwakabaka ono omulala yasooka kugamba kale ono yagamba nti weerokole wekka anti oli w'amaanyi gwe nawe nga bakuleese wano weerokole ono yeyasooka okugamba weerokole obulijjo olokolanga abalala kyeyalinga ategeeza alinga bw'agamba omusawo eyasoma obusawo ofunye accident olwadde wejjanjabe bulijjo jjanjabanga abaki abalala Yesu n'amugamba musonyiwe kubanga tamanyi kyakola ki kyakola naye oli bambi ye nakkakkana n'agamba nze kitange onzijjukiranga ng'otuuse mu bwakabaka bwo Yesu n'amugamba nedda olwaleero tugenda okufa yes naye gye tugenda naye tunabeera naawe olwaleero olwaleero so obulokozi leka ne kino tukyogereko obulokozi tebuliiwo luli tetulinda kusembeza Yesu luli nkya kubanga tomanyi nkya budde we bugenda kuziba bwe bugenda kukya bwe bugenda na kuziba tomanyi kiki kigenda kubeerawo naye waliwo Katonda opportunity eyo gyakuwadde ey'olwaleero olwaleero akuwadde obulamu n'obeera ng'okyasobola okulya emmere olwaleera kuwadde obulamu ng'okyali mulamu so obulokozi bwalwaleero olwaleero senga tubeera determined ne tugamba nti buli lunaku obeeko omuntu kyakola n'otalinda nkya n'ogamba nja kwezimba nja zimba ennyumba yange duli nafunye sente bayibuli eno erina kyeraze nti after obulamu buno obw'oku nsi waliwo obulamu obulala waliwo embeera endala bwagamba ono ali ku mukono ogwa ddyo nti leero luno onoobeera nange tugenda kubeera ffenna era ebyawandiikwa biraga nti bali bonna oluvannyuma nti kino ekiriwo kati nga kiwedde waliwo ekirala actually bwe tukiteeka ne mu bulamu obwa bulijjo obuvunaanyizibwa tukiyisa obuvunaanyizibwa okwetikka omusaalaba nga Yesu amaze okutuusa omusaalaba gwe yakomererwa era batugamba bayibuli yetugamba ku ssaawa ez'omwenda n'ata omwoyo gwe n'awaayo obulamu gwe n'afa of course there is hope and resurrection tulaba nti waliwo essuubi eddamu
Kale wadde afudde ye yatugamba nti luvannyuma lwa nnaku ssatu. Naye nga tetunabatuuka eyo ng'atuusizza omusaalaba bwe yamala okutuusa omusaalaba n'akomererwa ku musaalaba n'afa enkya tujja kulaba nga waliwo akasiriikirira awo. Kyekiddako? Kyekiddako anajja abakuumi babaleese. N'abajerega bajerega awo. Kumi baba taddewo bagamba nti yali musajja oyo yatugamanga bw'ati amaanyi ge twagala olwaleero gakola ki galabako abantu abukya mukadde waffe ssaabalabirizi.